Omulama gw'olunaku mu Kayisanyo. Headmistress, oba mbuze oba ye wano. Sibyo kulako nnyo. Je baliko nnyo. Unansonyi okukeera ku makya ku. Ninafunyemu obuzibu n'omukyala. Badde njagala omujje ku buli. Omukazi takyampulira takyakula ekikuga buli kimugamba kati alabanga mpewo. Mukyalaani. Tomumanyi mukyala Nayiga. Omu ku basomesa basabanga. Omu ku basomesa bo nze mbadde nsaba alekerawo okukola. Ate obuzibu buvaawo. Obusente buno obutono buno bwafuna buno kwegamba bumufudde omusajja ewaka. Ng'adamanga omukyala omukkakkamu. Mukkakkamu ku mulimu ewo gy'akola naye wange mu maka gange munnyonoonedde amaka n'emirimu gyammwe. Naye ate omusomesa oyo nga mulungi. Sifuddeeyo mulungi naye kati ku mulimu n'ewange amaka asalewo eki oba asigaza omulimu oba nze ava ewange ku byonna atondeka eki kimu nze sigenda kuluma mutwe lwa mukazi na mirimu gy'akola. Nasalawo ewange alina kudda 12 ng'ali mu nju naye ogenda obwekanga ssaawa 2 nze simanyi abasomesa abeewo basomesa paka ssaawa 2 za kiro. Mbuuza bubuuza. Zigenda okuwera 11 nga buli musomesa amaze. Namugamba otandise obbaliga nja kugenda omukulu w'essomero mumubuuze kati ssaawa eno ngamba ate 12 biki atuuka ewange ssaawa 2. Kale nja bitunulamu omanyi leero ndi mugonvugonvu. Madam. Tujja biraba. Neyanza naye ebintu biri ebi otamugoba ku mulimu ze mugoba ewange kyekyokka kyensigazza neyanza nnyo. Halo madam. Je baleko. Oli waka. Obadde ogenze kugula mmere mu katale kakati. Tontemula nno kye ngenda okugamba munnange. Simanyi tebireeta obuzibu naye omwami ayagala nkugobe ku mulimu. Ato kunoba. Ate bw'onoba ogenda kuba ondeetedde ebizibu. Oyagala kunoba osigaze mulimu. Sina kye magezi ge ngenda kuwa gwe goberera omutima gwo kye gukugamba naye nze njagadde gambeko kwe gakigenda okutuukako ng'olina k'omanyiiko. Nkeera ntya ku makya n'engoba omuntu atalina kyakoze. Otuuka mu budde osomesa bulungi. Binsobedde. Abadde wano wange waka. Kale madam. Wabula banaye omusajja ono amanyira atusa n'okugenda wa mukama wange mbubango be ku mulimu olw'okuba yayagala mbu mufeeko bikyatalina na kyannyamba. Kati kamulage nti mmazeeko ate najja namalako sigenda kusigala mu maka ge. Omulama gw'olunaku mu Kayisanyo.